Habo choice Uganda. Habo choice Uganda. God have mercy upon us. Majeba liko. Kale nyago na yejeba liko. Ekale. Wana weku Habo choice Uganda. Nyago. Ekigambo kisoma Habo choice Uganda. We wano. Mbadde manyi mbuzi. Kati nzo ndaba mbiteekako ku makya ebijjanjaalo akakodo ke nakola mbironda kiro ne mbinyika mbifumbisa sigiremu kasina akawunga nkuyambe ntya kati ate okuyamba sinze ate okuyamba mwami wange yalina ekizibu kakati muleke yeeyogereko sebo nkuyambe ntya eyetuukidde Tanya Matabangu God have mercy upon us. Habo choice Uganda. Habo choice Uganda. Kitegerekise tusonyiwe twagala kukakasa sikuwanga wentu wetu siwe watuufu Habo choice Uganda. Manya bafere bangi Mama we wano ekigambo kisoma Habo choice Uganda. We wano. Oh my God. Kati nyabo mbate nze njogera bakwegera nze kagwegera nsobola ndi bulungi mama mulina eddagala ery'amaanyi g'ekisajja Kati lwaki si kye mwayogedde? Tulina. Webale. Kandide. Kale. Balina. Kakati lino baliyita King's Extra Pills nga liyamba ku maanyi g'ekisajja. Oluliminda ekitono nnyo twalebda essaawa egi. Ebandala essaawa emu. Ekitono ennyo. Tuwe mubiri oba bonna. Banna. Wewe tujja kutwala bubiri. Kakati Chenda basola ba. Ekinzikide kikujjedde. Mbadde mbuuza. Oba muyinza okubaawo n'akasenge mwe tusobola okugezeseza. Tulaba oba likola. Obufiri bungi mu Uganda. Brother, as before, only one more time. You are the man or the sister. Mujje ko busego bwa mu. God have mercy upon us.